Bannange nsinkanye the expecting mugore. Mwana gwe gwe ng'ebintu Kambikewo. byanguye. Kikola otya kyokka ng'omusajja naye tabeerawo? Nja kubuulira. Bikka bikka ebintu byaffe kubanga bannange abalogo bangi bali kuno. Okitegeera. Emitima mibi oba lwaki mbu tulina amaalo, amaalo gegaliwo. Tulina amaalo. Maama, era tulina amaalo olwokuba ovaayo n'ogamba bannange omusajja wange ow'eriiso, soka omwanemu awo. Omwami wange ow'eriiso. Mwami gumisiriza. Omubwati. Omubwati. Leero omuleseewa? Muleseeyo. Ya, mulese nga lya breakfast. Leero ani agimuwadde? Nze kennyini. Olese ogimuwadde? Naye banaye olina omukwano. Naye muleka mbabuulireko omukwano gunyuma. Nnyo. Nze kyova wange wajja bajja ngendako mu kaliivu awo, nina okukeera ku makya mmuwe ebintu byonna. Breakfast. Kati mufa obusungu munyiize. Bakufa. Naye nga tumiddeko nnyo ba mukyala gundi, ng'oli eyo bakuyita mukyala gundi, mukyala gumisiriza, mukyala bindeeba, mukyala bakyala basebunya. Kati mufa obusungu munyiize. Bakufa. Naye nga tumiddeko nnyo ba mukyala gundi, ng'oli eyo bakuyita mukyala gundi, mukyala gumisiriza, mukyala bindeeba, mukyala bakyala basebunya. Manyi basebunya bangi. Tulinayo bakyala, mukyala Sebunya Dax Cartel, tulinayo mukyala Sebunya Anteira, tulinayo mukyala Sebunya Rema. Bonna ba mukyala gundi. Ne tumirako mukyala, tulina omupya Sophie, Sophie Tebi yeegasse ku lukalala. Ne tumirako mukyala Rutaaya Zarina Hassan. Ne tumirako mukyala Ann Kansime, wagirabye lisiti ya fulumi. Si babagambye mbu ffe tusinga simanya okwekoza mu mukwano. Honestly. Naye nga kiba kirungi okwekoza mu mukwano, nga tubeere nga tulinga bajaasi. I think tuba nno mu bo ne balowooza nti tuli mu kwekoza. Ate munnange leka Nga mbabuleko weebisse. abasajja bye baagala, baagala abakazi abeekozakoza. Naye mwena mwena ne mukalubale mubanga amayinja mu mumanyi.